Andrew Lugasirwa. Era gye bayita Lugasirwa family. Family eno beba nanyini company gye bayita Good African Coffee. Yeah. Kubaonyao kumwanyi. Family eno etunda emwanyi etunda kawono mu UK, mu USA, wano mu America ne mu Europe yonna. Bebatunda coffee oyo. Mukyala wa mwami Lugasirwa bamuyita Alice Sibamana. Sibamana. Woo! Kakati njagala mbabuze. Mwami Lugasirwa ono ajawe mwanyi jatunda mu Good African Coffee. Mujukire saba tugamba nti waliwo omuzungu agigobaita Pineti agenda kujagula emwanyi Pineti Museveni.